kusasa era kyemmanyi oli omu kwaba bagamba woya etulumbiddwa even yalaze wacha nebadde ki mukwano gwange ketuzima oli yagendako awo nja kunnyonnyola kiki ekigenda maaso naye nga nze Ivren ogamba otya kasente oli bulungi tusooka na kusubscribinga yatanaba notification bell tojerabira video zijo gyoli mubudde naye nga sooka likinga video kibeera kikulu nnyo nenamangi maasawo apotopu mukwano yapataka kujimbia video wabitegide mukwano gwange wabate maulida agendako agava ewa Catherine kusasira wano wetuli wabulanga ne walije Jasmine waliyo ebitabo wabula ye omukwano gwe ne karunato omukwano ate wano wetutuuse ebyampuuga okusoma mikyagula ni mukwano olowooza tebiri eno agasinzeeko wano gona oliko Ivren nga bwe nkugambye mukwano gwange neera nga mmanyi nti oli bulungi tutandise ne mwana muwala Lydia Jasmine jokira tu akava musho ya Lydia Jasmine iranga mkuva musho iyo bindi wea gena maso karo na tongo ya gena maso na viranga teka yo posti muna ya posti atiti ya fuka posti ya kunye vyama Lydia Jasmine buavude yo mwana na amuka mwenye wa ine mpise mbi mwana ya posti na nota mwada mwade mwana nge Lydia mtegeseza na angira vienti anga bambulo kinga bambulo kinga mwana ye mikwano bali bachari ni mnangu na agamba bambulo kinga. Ababiri bano gye bayinza okubeera nga boogerezeganya munnange ago ge tufuna okuva eyo kusinziira ku Lydia Jasmine mu blocking waje nenga tulabyeko ne interview emu nga Karo Mukambwemo eri emikwano egyo bwala songa te bwe nkuvuga nkuzeeko eno munnange show yabawe ya Lydia Jasmine binji byagenda mu maaso mukwano gwange ate polisi tetugamba nti mulimu omuntu eyafa era ng'ensonga zaagenze dda ku polisi nti omujuzo oba abantu mu kavuvu ng'anaawo waliwo omuntu eyafiira mu show eya Lydia Jasmine njakudda nkuwe ebisingawo hajameuka koma halumba dua hajaliwa kusogenda berenga atereza obulambona dua enamba haj ku screen ebeerawo mukubireko omwebuzeko ajja kubeera nga alumba dua ate ebibeerenga biterera so ng'ate bwe nkuvuga nkujjeko eyo ngenda kutwala buterevu ew'omwana omuwala Destiny owa Winnie Nwaje Fire Baby bi ona koregulo ebifaananyi bye byabunye social media anti munange yazalibwa happy belated birthday Destiny tukwagaliza kisinga may you grow up to make mama so proud namwe na abazana ko oralero happy birthday badia mukama bampere buli omukyasinga okwagala songa tabwe nkuzako era eno tugenda soka tuite ko era kuchiri e Dubai oba ekyabadde Dubai ng'omwana muwala oba omukyala Zari the boss lady assisting kana mwana munne laaba munnange abaagalana tubalabe tubate kubanga munnange bali aba omukwano guli awantu awo temina na kyemubagamba Zari agamba munoonya balina ssente ye yetaddemu ssente genda sisinkana ate mwana babirenga munnange ate banyumirwa ula mukatonga okubira nga tubaagaliza ekisinga ngenda soka nkuyise wa penge kyagambye Grace Kani mali mukuwe mukwano gwange nga zivuddeko naye nga kankusoose wano bwetuddako eno penge nga bamumanyi munnange tatudde nga lwaki tavaayo tatugamba nti Grace Kani yalaba asana rehab asana rehab okusinziira ku yeta sana show era nga agamba teri yadde omulema agenda okujja olw'okubanga ki munnange talina byayimba era nga amusabye abeere nga yeeyunga ku ndiga yakube album ya gospel endiga zijja kubeera nga zimubeererawo mu nsonga okubeera nga zimusapootinga naye nga yasaba atwalibwe mu rehab kubanga munnange ebbanga lyonna lyayimbidde abadde anoonya taata wa mwana nakubeera nga munnange inti anywa biragalagala awati wasodo kubeera nga penge atutegeeza naye nga bwe nkuzzaako eno penge nga lwaki tabaako byatugamba wano bijja kunyuma nnyo ng'obiwulidde twengeri mukwano gwange ate mugasinzeeko wano teri munnabyabufuzi akkiriza Bobi Wine kwaba baasookawo lwaki baasoma okusinga Bobi Wine bamanyi ebyobufuzi okusinga Bobi Wine babadde babaze banga boogereziganya n'abalonzi okusinga Bobi Wine wazaakikola they now to communicate bamanyi politics wanjawulo nyo ate baasoma bamanyi na zi PhD Bobi Wine waka MDD nkuddiramu waka MDD waka MDD
Tewali munnabyabufuzi ayinza kukkiriza muyayi wa MDD. Musinga tutumu, kubeera bosi we, kubeera muganzi, kubeera presidential material. This is why Musa ngozi mna wazi nyangaba Elias, paji Muhammad Nsereko. Kubapu wamanyi basoma nyo. Katibala buo Musajja, jaga kubeera president. Histole we mkubi wano. Histole we aliyagu warampo mugu. Histole we aliyahu, just a minute, akatabuta wubba, utabute, wubute, wubwenka na ankana. Mubeera mochi yo kunyoma no kuzorea. Bobi waini wachibanyi mwadambu za political party yuna magezi magate. Wa magazine ya stiga ku street siga kusoma njagate munti gata ko birindi zezo satu tuiza muga abanti nya mugata ko bi agamba satu bo muga abanti nya nga agamba gwe kugobi kuba ye ati azibe ebintu binga just azimba at asinzi ya kuchitofu na mazibu bo ndamanyi politics but he knows what's right and what's wrong ngudiremu bobi ndamanyi politics si vane bibambu za kabi physical policy na bibati simply this is a man who simply knows what is right and what is wrong. Umuntu wabanga manyechi tufu, nechichamu, uyo umuntu rinda bila kulifaido kubila mbio kufuze, o leadership, luwati, asobolo manyantama luwali do, tegali. Bwatyo penge penge bwasodo kubira nga tutegeza songa te era munange abamu babadde balese ekyokubira nga munange n'omwami Kyagulanyi yalya esente ya President Museveni bwe yakkiriza munange bamusonyiwe nti no charges oba tugambe emisolo egyali gino okumuggibwako ku motoka eri eyaleetebwa etayitamu Masasi munange omwami Kyagulanyi onako regulo yasitose n'agenda ku page ye n'agamba nti akaki najayo byonna ebiwa ndiko biya clearing lako eranga game moto keno yagulibwa na inga yayingirira simu manyage kubanga bwe bandi tegedde nti moto kaye bandi musabye misolo mingi bandi mulemeseza so munange bwe yatuka wano ne bajichusa bulungi nyo eranga munange buli chiwandiko obwedda chayogera konga akiraga ku social media eranga bwatyo asabye muleme kuva ku mulamwa mukwano gwange emotoka yasasula esente ze yaino kubiranga asasula songa te wenkozako eno munange speak kanita monga. Ngarwa chaba na teteba muingida. Jokida, waluo agagamba ntibuli wiki afuna milioni bina. Ebya Uganda. Kakati ya biteto ya vya yambala mkwano, inzo bila bidao. Bilimu milioni kuminasa tububozi chusiza milioni kuminezi kuminatano kusinzida bana basinzide bagende babino nyelize kwa mkwano ubatu useyo. Ngaka sente basingo obunji tebaka kwa tangako mchogede. Uganda tuliba gaganenga omulia omulido gukolede ku social media nga tuyingira maulire agenda ku maso wali kankusose wano aptop banange alikate byatuwa ku bugingo mbwe sawa yonna mukwano gwange lwaki ulira akatambi kano maso wali nina gava mudwaliro awes ewasagiri nyaganako songa te nagava ewo muchala Catherine kusasira ganako katusoke wano katini hata tubirenga nkuvuga nkutwale yo dia wange aptop agamba tugende ngaye aptop twakiriza yapata na pastor Bujengo munange enakuzomeze nga mukaga yakoze video eno era nagamba oba nasaba buli omu agitereke nti munange kino kye kigenda okuddako kitya bijja kunyuma obibulidde mukwano gwange tugende maasa omawulire agenda ku agali ewa segirinya so nga ate ne Catherine kusasira ebiriyo mukwano gwange katusoketwa bino katini tugende diyo wange lazima nebo bunabadi akaseda newe kana wanvu ilira katia uno omusajja mweno government nga tenda bana kuvako yenyini nyini beba jo mwe kwatira unless you don't know how these people operate eno video njagala mujiwe bujingo bwabata sola jitereka jikwase mwenye na zema kura jimutereke for future use njikoze nakuzo mwezi nga mukaga March 2024 bajja kumusiba bano benyine beba jo mwe tera kempingu okujja konga to following events z'abantu bano nti bwaba yeno omuntu nga yezo musango bamutereka ne basoka bamuleka ne balinda time we bamwetagira we bajjo mugombera mu bwala kubanga bamanyo okwekumira omuliro ne banonya we baguzikiza nga tebakola ki nga tebalaba kati babera yo na mapesa gabwe ge bakwata kwatako kati nga bula bulwaliro nti honorable Joel Senyonyi lopu yali abakumidde omuliro gwaki gwe dwaliro lyo lubowa nge dwaliro lyo lubowa alifuse dwaliro lyo lubowa dwaliro lyo lubowa alifuse dwaliro lyo lubowa bwe batuna tunula ku mapesa gabwe ge balina nibaga hatu inagwetuwa wakasente na akalia. Information itujite. Abantu babero kwe bintu byeruwo wabikolechi. Bisirike sirikeko. Goroza information. Mpuga sene wazimu wajyo.
bazi mu akaseera akayise emabega neegoloza baani abata information ye nga baagala kuzikiza muliro gwa ddaliro lyerubowa information ne bagita abagaye nti aa ebyono okulya ssente bijja kukola headlines bibike ebyaki ebyeddwaliro lyerubowa tufune tunywera ku mazzi era nze nsaasira rope honorable Joel Ssenyonyi mu bisanja bekyagenda okukola kino agenda kusanga obuzibu kubanga waddala ali real kwekyo kyakola and he's committed but ebintu bibuli kyakola kyo nabagena fuba okulanga bakibikkiriza aberenga kwegamba alinga mu kisanja kyatakoze agenda kusanga obuzibu jukira waliri mu kaseera wabereddenga kaseera kakubanja baganda baffe kubanoonyayo era ne bateekawo bye bateekawo okufane kujjawo masasi biki ne bibikka ebyo kati essaawa eno abadde ali mu ddwaliro lye Lubowa ne bata information ya mpuga nga bwe baamuwa ssente kati n'omwami ono ono hey, Pastor Bugingo, bajja kumukwata, bajja tuka time nga baina omuliro gwe baagala okuzikiza bwe bati, nga gumaze okukuma guti, kubanga shuwa diru, okwatibwako kujja kukola headlines, for some couple of days, era obali baawo ekiriwo nga banoonya engeri y'okukizikizaamu, bajja kugenda mu sitoowa yaabwe, bagee kati tuyinayo ki, kuba baba tebasse, ekyo kye baba sigazze okukola, olaba baasiba Kayihura, who delivered the committed services. Oruono kachere posho womu domo kukatuti kanani. Bajja kumusibira nga bazibakola kura basi papa. Katiwa wana atuke isira nga baino mulio gubagaru ukuzikiza. Ngumu suba wa muteka kumpingu kuno nyeleza kuwe debi chi. Kubango we all know no mtu ya kamaruku yaka vakubela sobo lukuranti omusajju ono kusinzira kubyo nebili wo. Yes suspect. Just katiba cha molese asavu wale burunji. Wabewe bili wonga bagara vizikiza. Hey. Omusumba omuma muyingize era kati enako zineno alimo nako zezisembayo he's rotating around his cello era mwendi gaze mbagambe bigambo bino musajjo no temumuongera sente bino byaba kuba kuba oluseke nabasaba sente ndi wanika pentagoniyo ku myaka jasondedde pentagoniye emyaka oba muli mu 10 nemeka mumugambe a kati soko kwate kuziliwo strom singi bayinzo mu kuba ekijinga nabalika mu bisoto nze mbabulide kuba muli muntu yenna abazimba oyinza obutaba na sente zonna za muzindo lumu osoka n'ozimba ko kyosobodde naye kusa ebbanga lyasondedde akiri mugaba terewo omusingi temuddamu kumwongera sente endala nga tanabalaga ku sente eri endala gye mwasooka okusondera emyaka gino gyonna ebadde ekola ki wadde akatayimbwa yadde akatoyi okujjako waliwo tente atedda n'entonti mu mwazisonda temukkiriza bakola ebyo musoke mu mugambe soko zimbe kusene ziliwo ojiro zimbako kati otandiko tusonda munga tulaba je tulaga neti tunaye je tulaga sawa kina bakubo HG abaleke mbisoto ate jukira kati bo malo musiba makula ya bakwatamu hii kuba kati muko musumba na yafuka musumba sexually transmitted busumba yes yali kasino gala belenga ya basumba nenga video yeno ajitereke nakuzo mwezi mukaga is it yes nakuzo mwezi mukaga March 2024 the future will exonerate me akasajja kayogera bajja kumukwata ebigambo bino miru bijukira mpozi kabe kagezi kamyansa nene kata myansa he is busy rotating. Bwatyo aptop wawade okulabula ku nsonga zino eza Pastor Bugingo na masasi agakubwa songa te maso wali nga tugenda mu ddwaliro ewa Catherine Kusasira kankusose kugava e Kenya ewo omwami Segirinya anti munange nakomye kutegeza ku nsonga zino nga munange batugamba omwami Joel Ssenyonyi yabaddeyo era natutegeza anti munange ate obujanjabi munaye bugenda bumukolako era ajja kubeera bulungi naye kakati onaku oregulo beki ekikesezo onaku olwaleero batugambye okusinza ku admin timunange ensonga zikute wansi ne waggulu anti twetaaga sala oba betaaga sala omwami Segirinya abeerenga asuuka timunange embeera yeeyongedde okubeera nga etabuka katongewe musabira omwami Segirinya abeerenga asuuka bwe nkuvuga nkuzeeko eno omukyala Catherine Kusasira naye nakomye okutegeeza timunange agenda kubeera nga alongosebwa abeerenga munange ate addingula anti amasavu ku mutima gamusumbuwa munange agavayo baawe bukeredde onaku olwaleero nga getufuna galaga nti Catherine baamulongooseza naye nga munange naye okusinziira nga bw'olaba ebifaananyi ebyo yeetaaga ssaala era nga naye adimini bw'ati wasodde okubeera nga atutegeeza katongera basabira Mukama abasuuse ebona embeera ekyali ya
maziga waya nako katonge kwenanga tu sabamu kama abayise mu mbeera bweti nayenga webale kulaba mpa komenti video eriyetya tubulete bwebuti oba mukwano gwange I obuvumbede mu volume kasita yesose tujja kwenanga tutereza bye for now.